Kyennavaako okusira mukasi kirala kyonna kwali kufumiitiriza ku kufa kwange. Era oluvannyuma lw'okufumiitiriza ku kufa kwange nalejanira oyo yantonda. Era nali sinatandika kumuyita Allah kubanga gye nali simuyita Allah. Era nga ndajana nti Katonda wange gwe yantonda nsaba ondaga ekituufu kubanga nefumiitiriza. Chiche wantondere okukola mu nsi nga nefumiitiriza sikimanyi era nabuna ebifo bingi nga nnyingira amasinzizo ag'enjawulo ne nfukamira nga bwe nsaba Allah ndaga enzikiriza entuufu mwe mba nkusinziza. Nakikola emirundi esatu mu masinzizo ga mirundi esatu nga nkaaba ng'era mugamba nti Allah nga ngamba nti Katonda wange gwe gwe nsigazza wekka teri mulala asobola kuŋŋamba ne mpulira. Nsigaza gwe wekka mu buli mbeera era nagenda okulaba nga muganda wange ono atandika okunkolako ddaawa ng'abeera annyinnyonnyola nti obusiraamu yeddiini entuufu mu kubanga nali nnoonya Katonda era namukaluubiriza kyokka atera ne nkikola nesiramuka. Naye nga nali neetaaga okumanya nti amazima ge galiwo agankakasa nti yeddiini entuufu. Ekyannyamba nti ye yali amaze omwaka n'akaseera akayitamu ng'asiramuse kati nga Qur'ani ayina kyagimanyiiko. Era bwe yansomera mulimu essuula ze yasomanga nga aya zaamu ennungi kwega nga zimpa amaanyi nti obusiraamu yeddiini entuufu. Era nga ndabira ddala nti eyantonda yayogera mu kitabo ekyo Qur'ani kati awo nafuna. Era nga onambuuza nti gwe towulira njawulo wakati w'ebitabo bino n'ekitabo kino n'owulirawo enjawulo wakati w'ebitabo by'oluddemu na kino n'owulira enjawulo nti ono Katonda yagamba nti eno yeddiini yo nga yagamba nti eno yeddiini yo nagenda okulaba nga kyekituufu. Era nensiramuka neegayirira mukyala wange nti tusiramuke yawakana n'akaluba naye ate era abasiraamu engeri gye baba baganda b'abasiraamu baasigala bambuulira ekyokukola nti gwe eri Allah gy'oba owanika emikono ng'omusaba obulungamu ku mukyala wo era n'amulungamya n'atoola shahada. N'abaana bange ne basiramuka wabula obuzibu bukyali awa ku kitange kuba taata ye tannasiramuka ate mutyamu olw'obukambwe bwe muwuliramu sinnamutuulako na maaso ge nti munnyonnyole kaawo ka wakyali obuzibu. Amin. Ne ku baganda bange kuliko abamu abaasiramuse naye nga taata gwenkyatya nsaba Allah nsaasire kitange bw'anaasiramuka nja kuba sinakuwala kinene nti ndi eno mujjana taata ali mu muliro nsaba Allah nsaasire aluŋŋamye taata wange amuluŋŋamye amulage ekituufu nti obusiraamu yeddiini entuufu kubanga tetuba na bukakafu naye ate tuba bamalirivu nnyo nga tuli mu nzikiriza endala. Era n'olanga omuntu ayogeza maanyi nze nina eddiini eyange nze nina eddiini eyange n'owulira omuntu agamba nze Yesu wange ammala n'omubuuza Yesu ye Katonda n'akunyonnyola awo ebitakwatagana nina oyo yatonda eggulu n'ensi oyo yatonda ensozi eyakola atya gina okumubuuza nti oyo nno ye Katonda nga agamba Yesu ammala nze Yesu yankolera ebya era ogerogulo yatumusinze nga Yesu bikusobera. Nebaza Allah okundaga eddiini entuufu obusiraamu era siina kirala kyonna kisobola kunzigya mu busiraamu okujjako nga Allah andekedde shaitaani eyakolimirwa. N'owendi najja kusoma naye nga ndaba nga girina okuweera emyaka etaano okusinziira ku kyempulira neetaaga. Ninamu akafaananyi k'enkuba nti olaba abasoma mu by'ensi basoma ne bafuna kwegamba ensi neetaba lyazaamaanya ne bagamba nti oyo bw'aba yasoma n'afuna eyo ebbaluwa ya mukaaga asobola okugenda mu bmp asobola okwesimba ku bmp oba okubeera mmeeya w'ekibuga kyonna. Kati neebuuza bwe mbeera eno mu ddiini ya Allah nensoma nnyo ddala Allah y'anaali azaamaanya omuddu wenze asomye obusiraamu. Kakati kyova olaba ndi mumalirivu okusoma obusiraamu nsaba Allah ansomese Qur'ani. Era bwe nnaasoma obusiraamu ne mbunyweza ne mbanga ninako kye mmanyi
kitegeeza nja kuba musimu maaso ga Allah. Nze yali akolera oyo video ngate nali DJ. Nali DJ, nali nkwatira oyo video n'abayimbi abalala abaka donkamu, ate nali nkola mu kanisa nga ndi training amazina, nkola projector, nze driver musumba n'ebirala bingi okubakolera ko social media. Ina position nene ya amaanyi ne challenges zinafuna nga ndaba abantu b'empangala nabo tetukwatagana mu kutegeera ebigambo bya Katonda. Nga n'ebintu byenfumiitiriza nga sifuna ansa. Kalinatandika okubanga mpuliriza Qur'ani ya Luganda ya Sheikh Suleiman Nkate ya tafsiri ya Luganda ya Ojo. Nina ebintu bingi nnyo binawulira mu Qur'ani nga mazima genyini ansa y'ebyo ebibadde byasikatira mutwe gwange nga ndi mulokole. Naye ate ensonga nyingi ze ndabanga tetukwatagana n'ab'embeera nabo. Nga nemba anonya kanisa chinga ndaba tewali ansa. Ne Qur'ani eyo nawuliriza nga mpulira ebintu byennyini binalinfumiitiriza muli nti naye kino tekyandibadde bwe kiti. Kino kyogera bwe kiti ate wano lwaki baakikyusa ne kiba bwe kiti. Kale ne nsiramuka nafuna challenges z'amaanyi nasooka ne nsiramukako katono. Ne bantabukira mukyala daddy bonna bonna awo naye nali sinaba kunyweza kutegeera nti obusiraamu ye ddiini entuufu. Kubanga okusiramuka kwange okwasooka jasi neegomba bwegombi busiraamu kwegomba bwegombi nga n'ogamba nti wegombi abalina ekanzu enjeru. Kati n'ensiramukamu ennaku ezi bbiri ne nnemererwa n'enzirayo ne banfukira ekiri kati awo nasigalamu kali. Akalwaki bangoba lwaki bano tebaagala nsiramuke. Kati nentandika n'okukola research omulala lwaki abantu tebaagala nsiramuke. Wallahi nagenda okimanyanga kumbe shaitaani aba tayagala muntu kuzuula. Kati n'enzuula buto nga nzuula kati olwo bwiino mwennyini nga si kwegomba. Olwo nasiramuka busiramu sizi 10 nga 17 ogwokuna 2019 neneesoga omuzikiti fajiri. Naye challenge nazifuna nyingi. Naye alhamdulillah twagenda okuweereza omwezi okuva omwezi ogwokuna okutuuka ku gw'omusanvu enaku n'oza omwezi nga 8 dadi ne mami bonna bo ne basiramuka kuba bampita ewaka ne mbakolako daawa. Bampita ewaka nga waliwo bukambwe kale nga twagaana okwatagana kati kumpita nti jangu otunyonyole lwaki walemerako. Kati kwe kujja ebitabo nitandika okuba mbasomesa kino na kino kino na kino ne bagonda Allah subhanahu wa ta'ala nakkiriza daawa eyo. Nitusiramuka fenna muwaka waka wembera tewali kati atali musiramu bonna famire yonna pake wange. Kale bwe nti bwe natandika okubanga nkola ku daawa muganda wange oyo kuba ye nali namuleka Kampala nze mbeera bugiri nange. Naye namuleka e Kampala nga ekyatwawula nti nze ntegedde obusiraamu saagala kudda mu bintu bya bidongo. Kati ate nga ye akyali mu ki yali mu katuliki ye. Kati emabega awo ng'ajalokoka ng'azudde nti obukatuliki mulimu ebifaananyi biki biki ebi. Kati bw'amala okulokoka natandika okukubira amasimu ng'angamba nno omuganda wange saagala ofiire mu busiraamu. Kwanza muganda wange nange sirina buzimu njagala kuzuula mazima olunga neefudde ayagala muwa amatu. Kati ne mugamba njafunayo budde tujeeyo nzije tutuule naawe nsomesa obulokole. Olwo neefudde atamanyi so nga ate mu bulokole nali Bible teacher nga nsomesa Bible study. Kati neefuula atamanyi kyonna nenzija ne tutuule ewakewe. Twamala almost week 2 gwadde mwezi gwa 10 omwaka oguwedde 2. Kati ne tubanga mukola kudaya yali si musajja yali si mwangu ng'alina byanywezezza. Allah nga musanyufu nnyo okubeera omulokole. Naye namukwata mpola nimukwata mpola nentuuka n'ekiseera ekyokubanga kati muziki wa ndaga nti kano akapya nakafulumiza kabulokole kano ate kagenda kubanga kogera ku baboda kano kogera ku covid kano ka government kwatagana ebyobululu. Kati nga bwampa mpulirize ngonda nempuliriza naye nga muli saagala kyokka te ndi kupiking attention ye nsobole okwatagana naye. Naye Allah namungondeza naku z'omwezi 2/8 gw'10 natola shahada. Sa kale na bwe kityo yeyi story mubufunze tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atunyweze.